Enteekateeka z'amatikkira g'abenda ag'omulundi ogw'abiri mu omukaaga ziri mu ddiya ng'abateekateeka akasikika amatikkira gano ke baatuumye akasikitokosa ku AERO Beach Entebbe beetala. Ab'ebyokwerinda okubadde atwala poliisi y'Entebbe, ab'ebyokwerinda eby'omu bbanga oba Air Force n'ab'oku mazzi balambudde ekifo kino okukakasa nti buli kimu kiri bulungi. Balambudde n'abateereddwa siteegi esaayeeyeza ku mazzi ng'ano DJ w'agenda okutabulira omuziki, siteegi ey'okubiri abayimbi bagenda okubeera n'awanaatuula abanene oba VIP. Oluvannyuma batuuza olukungaana lwa bannamawulire aba Luba Events abateesiteesi b'omukolo guno nga bakulembeddwa Moses Lubuulwa ne balambulula Enteekateeka nga bweri. Enteekateeka zonna eza siteegi esaayeeyeza ziwedde. Security etugambye tuteekeko barriers. Bwetumala okuteekako barriers, endongo ekaabe. Olwaleero abantu twagala abagenda okubeera mu mazzi basobole okubeera ng'endongo egenda kukaabira mu mazzi mwennyini. Lubasabye abantu okukeera kubanga omukolo gwa misana nga bajja kubeerayo n'ebyokuzanyisa by'abaana. Ebyokwerinda balambuludde ebimu ku bye basanze mu kifo kino. Tujja kubeera on a tactical deployment to get abantu nga bachekinga bwonasanga si ekyo tunegamba kitukikkiriza kirekewo si byako sikamugwa. Abapoliisi y'oku mazzi boogedde agamu ku mateeka aganaagobererwa ku mazzi ku lunaku olwo. Ekisooka ku lunaku olwo tetugenda kukkiriza abaana bato mu mazzi kuba tugenda kubeera n'ennamba nga nnene nnyo okusinga ku nnamba gye tuteranye okufuna eya bulijjo. Ismail Nsubuga yakusakidde eggulireno ku lwa Bukedde TV. Anaala baatya dansi.